Mbakulisizaayo nnyo mu kuwummulamu okwo ate era mmanyi nti mukyali naffe naye nga waliwo abaakatwegattako. Mwe abaakatwegattako mbagamba nti tuli Bumpejja eno nga iwa abakazi lwendo ono nno nga itaata wa Nambi n'antuttululu. Twogedde bingi mu bitundu byaffe bibiri ebisooka naye ate ne batugamba nti waliwo kojja omukulu eyakola ogw'okugaba Nambi ewa Kintu oyo nga ekisumugungu gwe twagala ate okwogera naye essaawa eno. Sebo nsanyusa okukulaba. Sebo. Amanya. Nze Eliyazaali Mukasa bagenze Kisumugungu. Nsanyusa nnyo okukulaba. Kakati abamu batirogamba nti nze oba gundi ow'emakumi bwegati gw'omanyi okuva ku Kisumugungu omberebere okutuuka ku ggwe muli bameka? Okugyako okugamba nti nno Nambi ono namugaba jajjange lulekireke yamugaba ewa Kintu nga mu mwaka gwa 2012 abakulu abazze babeerawo sibamanyi manyiiko batono mu myaka 8 manyiiko nga bataano awo kati nze Mukasa taata yali Kisumugungu Mayanja jajja Kawuuzi yali Kisumugungu jajja Ssemajamba kati kumpi nkoma mu mwaka gw'ebitaano ngaawo. Kakati njagala tutandikira awo okutuwa ebyafaayo bya Kisumugungu ono mu baana bano bonna Luleke gundi be bazadde jajjaffe ono wa wano Bakazi Lwendo mukisa ki ogwaleeta jajjawo kubanga yagenza okubya obuko? Kakati bwe yabulirwa Luleke Kireke yali Lule lwa Ntanda mukusanyuka ennyo nga awulidde abagenyi abajja ne bagamba nti Kireke kye kinaamuwerekera. Kakati watuuka eyo Nambi n'antuttululu n'afuna olubuto yazaala omwana oyo gwe yazaala yali Kiweewa eyatwala obwa Kiweewa obwakabaka Kintu. Bwe yakulamu baamusibira omulongo efunamwaya bwe wali bayita ewa Kikumbi mu Kikumbi zooni n'alekerwa Lule Kireke nga yamukuuma. Nambi ne bagenda ne bba bagenda okuva eyo mbwe baayitira wano nga alumwa balaba olubuto nga luyitiridde nagati bakuze muzeeyo ewa mwannyina gyakuumirwa Omulangira tatuzaalira amawano kati oba bamutikka babikola okomba batambude batuuse bunnamwaya nze nasigala mu lubiri lwa Kintu n'omwana weyayimirira wewayikekwegamba gwe bwe wagenda ku bukote wadda ne leero ye gyali jako ekindeetedde obuzibu ettaka baatutundatunda ensonde weyafukamira weyayiika mwana asooka oyo yali Wasswa eyabeera Winyi eyabeera Kabaka wa Bunyoro omwana owookubiri kato eyabeera Twannabakka eyasikira Kintu omwana owookusatu muwala ye Nassolo Ebulwanyi mwana owookuna aho ng'okyali ku Nassolo Ebulwanyi waliwo abamu bagamba mbu ate Nakyejwe era y'omu ye Nassolo kituufu ekyo temukiwuliranga nakiwuliranga naye muwulira Nakyejwe ali mu Butambale simanyi erinebanda saidi n'ejjinja linnakyejwe liri eyo kakati
omwana owokuna kato yali kasagama oyo yabeera kabaka w'ettoolo n'olwaleero obwakabaka bw'ettoolo bwawulirwa nga babuzaawo kabaka owa ttoolo okubanza akabowa engeye nze nakiwulira nga kiri ku leediyo nentegeerera ddala ddala nambi eyabazaala kaakati ne bakabaka abaddako omwana asooka yagendanga wa Ssaabaganzi ekiweewa kati mungera naffe mu bakopi edda ekyobuwangu ekyabangawo nti kojja eyajja n'agaba omuwala bwe baazaalanga omwana omulenzi asooka ng'amuyita ndobolo n'amulwala ewuwe n'amuwa wali okiwuliddeko ekyo edda mu Buganda bwe kyabanga ng'omukeeyi agaba omukyala omwana omulenzi gwe basooka okuzaala ng'amuloboza ng'amutwala ewuwe yayetikka omugugu mpozzi olw'okuba ebintu bingi olugendo matati nawudde n'essaawa ntono nze obwakisumugungu oba obwasaabaganzi nasembayo akyasembyeyo okumpeebwa kabaka Mutesa yampa kiweewo wuwe bw'oba yinekombuuza genda mu maaso otunyonnyole kubanga gw'obimanyi bingi neerabira kakati kyetwagala okumanya lwaki ono tubulabye nga yalule n'ogamba nti kireke kye kinamuwerekera ate ng'okusooka ogambye nti yali ani entanda lwaki lwantanda omukulu bwatyo bwe yali atuumye naye olw'abagenyi abajja okujja okutwala ono n'abasanyukira nnyo nebagamba kireke kye kinamuwerekera kyagala nnyo okuyenjeera kati bwe batuuka eyo nambi azadde abaana abana kuba balasizaako enju ekisuuwa teri kyafuluma nga akaliira tekannavaako wansi w'essaanyi embogo ku kisenge ku mmuli abaavangayo oyo ovaawa nveeri eri ekisu ekiwunya ekigungu amwono omukyala waazaalidde abaana babazimbyeko akasisira mu kifo omwo mwennyini tebavuddeewo we babeera akasisira kano kyekisu emiryango mwenda nambi bwe yazaala gye baamuzimbako omwana omu abanko n'omulongo omwana n'omulongo omulongo ku mulyango mulala omwana mulyango mulala abaana bana emiryango munaana n'ogwanyaabo emiryango mwenda kati abajja okulaba omukazi mukakabaka eyazadde abaana abangi bwe ovaawa mbeeri ekisu gyekiwunya ekibungu kati eryatule kireke yafiiraawo newamera eryakisu mugongo nga bawulira mubawunyirira bulala kati n'olwaleero ekyakisu mugongo kyassanyu ate gye tuli kati lyessanyu lyammwe eyituliisa ku kifo ekimu kakati kisumugungu ono twagala okweyongera okulaba obuweereza bwe obuweereza kasita kabaka amala okumpa kiweewo nga luli twalina n'ebyalo ng'ekyalo kyekitulimira ffe bitulya n'ebita by'omwenge nga tunywa ne mukiraalo mubaamu ensolo nga zenva zaffe jaka ensi ekyusa olwaleero kaakati ogwo gwe mulimu gwange embuga lwakukuuma kiweewa omukuuma kumala bbanga ki lwatuuka okuwasa lwatuuka okuwasa olwo nga yeetengerera afuuse musajja naye waba akyali muto ng'omwana bamujjanjaba okuva nga muto leero lwakuzeeku naye bakabaka ababadde bajja babaawo nekyenaasembye nga myaka mitono
ngaze e kakati kano ke katalekeka kubanga kakubanga n'obudde bulabikanga obutugenzeeko njagala kumanya tisenga otugambye omwana ono nti omulabirira paka watu okuwasa senga obudde butuukanga akuze atuuse okuwasa n'agenda n'awasa gwenge mirimu gye gyoba kisumugungu giwummula era mba naye mulabirira kati eyakawasa omukazi aba yeesobola mba naye n'ebyendya byonna kubanga ekyalo kiramba kiba kiri awo ku lwaffe okutuusa lwe lukya naŋŋendako oba gwe n'ogenda oba nze ne ŋŋenda newaddawo omulala omulimu gwegumu tweyanzesa nnyo tweyanzeege tosukkawaawo bannange tetuyinza kusukkawaawo era mbagamba nti mwebale kubeera abalabi abalungi aba BBS mu kiseera kino ndaba nga Stella Nandawula amaze okweteekateeka era nga ajja ne pulogulaamu mu buufu nga atuleetedde ssaabalamuzi eyawummula oyo nno nga yewakko wambuzi nga tugenda kumanya ate obuvo bwe n'obuddo gy'ayise ne byakoledde eggwanga lino Mukasa Kafeero nze mbadde ntereddewo okubanjulira pulogulaamu eno so ng'ate munnange Luva Solomon yali ku ludda olwa kamera ate nga Francis Muyomba yatuvuze okutwambusa mu lusozi eno waggulu gye tuli mu kawompo kaalu kale ku lwaffe naŋŋamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.